Ochala baba nonya kubukedde TV1 nga bawagiddwa Harris International Limited abakozi bali hamukola fun time ne WhatsApp bana Uganda mwenna abanyosoda wafe tubategeeza nti tali kutataganyizibwa mu miwendo amba kulisayo mu kumulako katugende maso na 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 Saga Charo. Charo, Ariatia. Tuwali
nenze ku mutima ogwange mukyalo omuntu asimwagala ewe munakibuga abasajja b'ekibuga bali batya omusajja w'ekibuga mulungi kubanga bamanyi embeera buli mbeera bazimanyi kyayinza okuba nga alina obusobozi bwonna nagamba kutwala mukyalo mukyalo era asimwagala abatakukolera kale kakati kiki kyewandyagadde akukolere era naawe omutegekedde ki kyembadde nze njagala oyo omusajja owongenda kufuna njaga omusajja oyo twagalane antegekerekumu kale omukwano oyo asobola kuleeta omukwano love omutamanyi love omuntu njagala wadde tuwali kwoki n'omuntu amanyi okwagala oyo njagala omutamanyi okwagala oyo wesibye nnyo ku kyokwagala gwe obimanyi bulungi ebyomukwano obitegeera bulungi bimanyi bulungi kubanga oyinza kuba oyina sente oyinza kuba oyina buli kintu kyombi naye omukwano toyina ofubona butibivu busobola kubeerawo kati endabika y'omusajja alina kubeera atya endabika y'omusajja alina kuba omusajja omuwanvu wa black kakati abakwetaze bakufunye batya banyetaze bankwira ku simu yange lizola 7 5 5 5 5 9 9 0 7 0 7 5 96 5 5 5 5 9 9 kuzi ndabika yoyinza jyogera kooti ndabika yanje simbi ndabika yanje simbi musajja yinza kwikumba kooti musajja yinza kwagomba kondoza fesi yange kiki ekiri ku fesi simbi eri kulyawo ngu etiisa nnyo waliwo ezitiisa aliyo ezitiisa naye fesi yange tatiisa emalirawo ndakyo okimanyi nti okusiima munno kyekimu ku bintu ebiyinza okukuyamba okukuuma omukwano gwammwe nga gubatambulira bulungi ate nga ne munno omusanyufu bulungi munnaye gwe abadde takimanyi kigezeeko tekikugaana kukozesa bugambo nga thank you dear sweetheart weebale nnyo obuntu ng'obwo tumuzaamu amaanyi n'essuubi omuntu eyandibadde atwala omwaka omulamba kukuba embaga oyinza okwesiŋŋaana nga n'omwaka tagutuusizza n'ebirala bingi by'oyinza okukozesa okubeera nti otereeza embeera mpozza olunaku olwaleero olunaku bwe tulabise nga bannaffe abali hamusoda be bateekamu ensimbi naye bannaffe mulindirira amawulire gaffe agataliiko nfuufu geegaddako mubeere bulungi mwerawo olaba abanoonya ku bokedde TV 1 nga bawagiddwa Harris International Limited abakozi bali hamukola fun time ne WhatsApp bannayuganda mwenna abanywa soda waffe tubategeeza nti tali kutaataaganyizibwa mu miwendo